Hello, hello, mkwano. Mbala msisako. Abanyi wa gange, nga zisi nga fifi. Ehe. Mwuri kwa mwaka. Nchonya mamba batu yunga waga. Watele isi nga mbu hee. Wai kawaluwa ya kamuli yao. Nita wanange. Mbate chasti nga na umula mwuko. Ngo mtu umlala yena. Wa umula mwuko. Mwuri mtia. Awali mlao. Awali mukwano mbatumiteko yona jemoli ila ngulona kurali tuzeni program endala program jetulese olona kurali igamba anti bintu ki omukyala bw'osobola okukola obutengula omwami mukwezina nabeera awo nno nga buli ssaawa abujjukira okitegeera ng'akujjukira n'agamba nti ha wabula bannange wenazina fifi oyo ayina obuntu bweyankola abakyala tulina obuntu bwosobola okukola omusajja ngambye n'aterabira olunaku lwe yakuzina oba omulundi gwe yakuzinamu akantu akasooka omukyala omwami w'alazze ng'agenda kuzina oba nga mugenze mu kifo kyemweziniramu fuba okulaba nti onaabako kubanga abakyala abasinga tugenda ne tweyambula bannaye nga tulina akasu anti nga mwasoose kuzunga kukyakala na kuzina okitegeera kugenda okubikkula emmana yaffe eno nga erimu akasu oba nga yagaze n'olwekyo omukyala fuba okulaba ng'omwami omusoosootolera emmana nga ewunya bulungi mwami tasobola kwerabira okitegeera era buli wakyagamba nti nzijjukira olunaku lwe nazina oyo omuwala oba oyo fifi yayina emmala nkiwunya akawoowo akalungi abaami tebaagala kasu mu mmana zaffe oba okitegedde ensonga eyokubiri oba akantu akokubiri omukyala k'osobola okukola omwami ne kamukwata ku mutima oba okitegeera abakyala abamu munoonya kibba mutima naye nga kibba mutima munange gwe wenyininyini gwamuyina ekyokubiri eddoboozi esseeneekerevu ly'okozesa ng'obadde oyaniriza omwami ng'akutaddemu omukira nti tusayinza okukola waddadi oba kitegeera nabagamba nti okuyaniriza omwami ng'akuyingidde kintu kikulu kati munnange si buli omuntu akikola oba nti akimanyi kati gwe munnange kikole oba kitegeera ako akantu ako ensikini etandika ng'omwami akuyingira waati okitegeera nabagamba nti ekwata nnyo abasajja ku bwongo ensikini eyo eyaniriza omukira oba eyaniriza omwami nga yakakugwa mu kifuba waati so ensikina nayo eriemu ku ebyo ebitengula abaami nebibakwata ku bwongo n'ateerabira tolunaku lwenazina fifi bannange ayina akantu ako keyansikini ekintu ekyokubiri ekitengula omusajja ng'abatakuzina abakyala waliwo omwami n'akukwatako reaction eyo gy'oleeta omwami wakwatako kakkana oba kitegeera kakkanamuko kakkanamuko gonda gonza ku mubiri tukalubanga mujaasi abakyala tuyige okukakkana kanya omubiri ng'omwami abadde agenda kukozina wakukwatako waati nga nze fifi nina ebintu byange neekola neŋŋonda gonda awo omwami nakukwatako nga nzina ŋŋonda bukoziweeti nagonda n'ogonda oba n'ogondera ku mukira ng'omwami abadde akuzina oba ng'obadde omuzina ekintu ekirala ekikwata omwami ku bwongo mu bintu by'okwezina kwekuzina ku mwami abakyala tuyige okuzinako ku mwami tumuleka kwekalakaasa yekka mu nsiko y'okwezina naawe mugambe nti nodde
nange mbadde njagala nkuzinemu nkolero oba okitegeera nange njagala neepimireko kuwekira leero kati nonookonzina oba okitegeera neweepimirako ate muyike okunyeenya ekiwato nga obadde ozina omwami noonyeenya bbina eryo tulina engeri gye tunyeenyaamu ebbina ngaomwami obadde omuzina nga woolyampisa nga woolissa nga woolyampisa nga woolissa kubanga abakyala basinga balowooza mbu we babeera ng'ozina omwami mbu tokola ki mbu tokyusa kiwato ate awo nno ekiwato wekisingira ddala. Ekintu ekyokubiri ekikwata omwami ku bwongo ng'abadde akuzina yensikina gy'osikinamu ng'obadde ozina omwami emukwata nnyo ku bwongo oba okitegeera nabagamba ensikina eyo ey'okuyita erinnya ly'omwami ng'abadde akuzina erina engeri gyekwatamu omwami oyo oba ng'obadde osobola omwami wo okubeera nga omuyitaayitawo ku linnya nga mubadde wezina ekyo nakyo kikole kintu kikulu nnyo ate kirungi ate kikwata omwami ku bwongo ennya woba oliyita nakugamba osika omukka guno eno n'oliyita nga liva eno wezi Charles Eric Dens okitegeera nga li tiina engeri gye livaayo neribeera nga limukwata ku bwongo. Then ekintu ekirala abakyala kye tusobola okukola nekikwata omwami ku bwongo nakugamba gw'omukyala bw'obeera ng'osobola okunuunakooko ku mukira omwami munuuneko newoba omuyisizaako katonotono okitegeera ekintu ekyo kirungi nakyo kikwata nnyo abaami bannange eno wiiki yonna ngenda beera uploadinga video tulina ebyokwogerako bingi bingi njagala ndeete ensikina eyaba beginners womukyala atamanyi kusikina just ng'oyagala kuyiga buyizi ng'oba otandika tugenda kuleeta eyaba beginner ate tugenda kusomako tumanye nti omugaso gw'okusikina kiki kyongera ki mu kwezina tugenda kusomako ku nkyusa y'ekiwato sikulangako vidiyo nga eyakukyusa kiwato ngenda gikola mumbalage nti omukyala okyusa otya ekiwato ng'omwami abadde akola ki ng'abadde akuzina tujja kulaba enkyusa etandikirwako nga bakakuyingira wetta no nayoka okyusa tulabe enkyusa gye bakyusizaamu ekiwato nga tubadde batuzina akabuzi abantu abamu tebaagala kabuzi naye nja kubalaga engeri gy'osobola okumiimamu nga badde bakutaddemu omukira nga muli mu kabuzi n'otanyamba kuba abasinga yekibateesa mbalage enkyusa y'ekiwato nga obadde ozina omwami enkyusa y'ekiwato nga obadde ng'oli ku missionary buli nkyo zonna ngenda kubeera nga nzireeta eno wiiki ngenda kubeera nga nkola ki nga uploadinga videos mpozi kye ngenda okubagamba ku bamikwano ngenda kukola omusomo ngenda kukola omusomo nkya kuba nzija mbabuulira ekifo tugenda kukola omusomo ebintu tubisome live singa akyuse ekiwato live mbalaga engeri gye bayina okwebeera ngobadde ozina omwami engeri gy'olina omukwatamu oba woyina okukwata okwata otya osimbawo emikono owoomerwa otya osikinawo otya byonna ngenda beera nga mbikola live tugenda kukola omusomo wano mu Uganda mukitegedde bamikwano singa fifi mbakolera omusomo mujje tusome mujje tuyige nabo bonna abagala okulaba kusinga fifi ngobaleeta obulabagako ngaolwebalira mu vidiyo ngeeta bankola omusomo mwenna mujje tusomere wamu mbaagaliza olunaku olulungi mubeere bulungi tugambye nti tubadde tuyiga ku bintu ebyo ebikwata abaami ku bwongo ebyo part 1 nja kuba ate nkomawo ne part endala ebintu nja genda mbimenya kimu ku kimu kimu ku kimu tumanye engeri gye tugenda otaayizaawo abaami bafa okutya bwe tugenda okukozesa siwe bulungi musiwe bulungi tujja kutta ne part 2 nga tulaba biki ebisobola okukwata omwami obwongo kwena abadde anoonya nti nno ogenda kunoonya ddagala tugenda kukozesa bukodyo
omwami omukozi otya omuzina otya omwaniriza otya ngaobadde osikira osikira nangenda kuba nga mbisomesa